Timu ya Gwanga heavy konde Dabmovers esibudwa bakungu abakachika kafuge ebina byemizanyo bina mugwanga ka National Council Sports omwandisi wako Nicholas Mulamaji wa Munisipali Gali Wango akulire byekikugu. Nyagalo jukire nti mu myaka nga 10 musambu emabega tubadde tuina na timu ya boxing e qualifying ne event ifuna ne ticket nga mubera nga bana maulire timu teina ticket timu teina ticket nebe tubolwa leru sobola kufuna timu ne qualifying ne ticket tuzifuna nze kulange ndoza nti echo kya amanyi twebaze government ya Uganda eranga wetujisaba nti buvunanyizibwa bwayo okwongera okulongosa embeera. Abazanya basatu abagenda bayita mu lw'emidaali gye bawangula mpaka za Africa ezali mu Congo Brazzaville nga kuliko Muzamilu Kakande eyawangula zaabu mbuzito bwa wota weight oba kilogramu 9 wamu n'ababiri abawangula feza nga kuliko Geoffrey Kaketo ow'obuzito bwa bantam weight oba kilogramu 5.6 wamu ne David Aiti ow'obuzito bwa super heavy oba kilogramu 9.1. Abakungu abasitulane ttiimu kumande kuliko Mutendesi Patrick Lihanda, Fred Kavuma agenda nga manager wamu n'omusawo wa ttiimu Tony Sekabira ng'ono asasuliddwa aba Betway. Facilitation, which is $1,100, and the boxers each will have $100. Oh, make sure that they take care of us. Nazanya nyo wansi mkulu ya Burundi Kongo kati nema ya nti insala ya Uganda CM ya international kuba Kongo lifali ya tuka akweni ya mundi sato na fight na ajiwa kaya na geza nchuchu samu ne speed ne njongiramu kuba basungu bali speed na inokuba speed mawenga tewali cha swako singapo tuwenga tuwenga Ekwanga kaya ituli deka kandilo kwati ya wangula kole medo nena wafuka wano bajja kusobola okuwangula emidaali egy'amaanyi era nina esuubi Kakenda Lifit ne IT nga bwe nakyogeddeko eddaka emabega kaawo nti boxer yenna bw'ayingira mu ring suubirayo kyona kyona kiyinza okubaawo naye nga nsuubiza Uganda nti at least tujja kubeera mu medal bracket. Empaka zino ezebikonde ez'ensi yonna eza IBA World Boxing Championship zakutandika nga ennaku z'omwezi 25 omwezi guno mu kibuga Ambaga mu Girimani nga Ayub Kalule ye Munnayuganda yeka yali awangudde omudaali mu mpaka zino nga gwali gwa zaabu mpaka ezaasookera ddala mu 1974 ezaali mu Cuba nga kati gy'emyaka 43 egiyise.